ate twolekera 2026. Neyanziza sijja kulamusa olw'obudde bugenze naye nga sinagenda Kawempe gendabye mu studio wano neewunyisiza era neeraliikiriza twatuuka tutya wano okubeera nti ebintu eby'ensonga tubireetamu omuzannyo oguyitiridde era kati nzikiriza nemanya nti lwaki abamwine bano batukalakasa emyaka gino gyonna okubeera nti mu community zaffe wasobola okuvaayo abantu abalamuza entebe webagenda okusalirawo ensonga nga bwe bati bafaanagana kituteeka mu kifaananyi ekizibu ennyo era n'okweraliikirira abaana baffe tugenda kubaleka mu nsi efaanana etya ate naffe nitubeera nti tubawo amaanyi n'obakubira mu ngalo ekintu ekyo wano mu Buganda wano mu Central kigenda kutukoza nnyo n'okutulemesa okubeera nga tusalawo ensonga ez'omuzinzi ebiri e Kawempe nabyo byennyamiza amaloboozi bikatandika okuvaayo ebirimu engeri y'obubadi kubanga si bipya mu byabanabufuzi ba Uganda wano abantu bagenda ne bakwatagana n'ab'amaanyi bakwataganye nabo ne bakola bye bakoze okusobola okubeera nga bakola ki bayisaawo kye beetaaga naye ndowooza nti engeri gye tuli kati mu Kampala nga tetulabyeko ndi ku bukulembeze obutatuwadde kye twetaaga abalonzi b'e Kawempe mbasaba nti tufune ensonga tugula tutunuulire abakulembeze abavuddeyo nga bansonga nga balambika ensonga tubalonde olw'ensonga zibatedde ku ddiiro so si lwa bino ebyokukwata obutebe n'okuba obubokisi n'okuzina amazina mukulu komishona naawe njawo okwawukanako tulekere ate kudibya nnyo bantu Kasaki ono abadde akola emirimu gye ngera asobola okubeerawo ne famire ye okukola statement ng'egatta bonna nti ebyobufuzi tunoonyaamu mirimu awo sikkiriziganya naawe kubanga nze ekimpeeza byobufuzi sikunoonyaamu mulimu oba kufunamu kyakulya nyina emirimu gye nkola egimpeezaawo ne famire yange naye ekintwala mu byobufuzi bino okufuna platform ensi eno tunaagiruŋŋamya tutya eneekwata direction ki nga wetuli okusinga okubeera nga ebintu birekera bakadeedeyi ne bajja ne baba nga bakola ebyakoze eki babitambula njaga kumaliriza ebigambo byange nga nsiima abakulembeze wano ba mirundi ng'esatu omukulu Kasaki ono alambise bulungi ensonga ze omukulu anaaganaaga Mukiibi Saddaati Mukiibi alabise bulungi era abatabadde mu music industry abatabimanyi nnyo bagamba nti baleese muyimbi nga tomulabyeko nakulya byagamba oyoga nti nga tusaliddwa naye musajja alabidde bulungi waliwo n'omwana omulenzi ono muto omwana wa pipi ono wa pipi omuntu tesiiza kubeera mu abo bagamba omuntu n'agenda omuntu afudde n'afukamira n'asaba ambeere w'amaanyi afunete nze siira kubeera mu mbeera efaanagana bwetyo nze n'olwekyo njagala okubeebaza mwenna abantu b'e Kawempe mulonde kuba n'abantu gwe munaaba nti nno ajja kubeera nga tugasa Ssentebe Kabaka wangaala Mwami Moses Bijirwa atandikirawo ensonga z'e Kawempe nga twolekera okulonda okwa bonna eri 2026. Sebo moderator webale nnyo okubiriza programu y'olwaleero. Nteesaba nange mwenna mwebale nnyo. Nze Jendo Bijirwa Moses ndi mukulembeze w'ekisinde ekya Eastern Revolutionary Platform. Mbadde mbuze mu programu eno ndi Kamuli ebyobufuzi byaffe ebisinga tubizannyira Busoga. Obuuziza ekibuuzo ku mmeeza ku levo yaffe abakulembeze nti akalulu kano akagenda okubeera e Kawempe
tukayigirako kinga tweteekerateekera 2026. Nze nga ali mu kisaawe eky'ebyobufuzi ate nga political analyst, political researcher, nina ensonga zange zize nazo. Okusooka kansaasira omugenzi Segirinya Muhammad muto wange kubanga okufa kututuusiza wano. Ndeke nyini nze yamuyingiza National Unity Platform yankayanya nnyo okumala emyezi 2 nga tannakitegeera. Yali akyali muwagizi wa Dr. Besigye. Oluvannyuma yakitegeera ate yakitegeera nnyo. Naye nalaba abakulembeze b'NUP nga bagezaako okuutiza ebyafaayo. Gundi yamuleeta bakuutiza ebyafaayo ate nga ffe ababiwandiika tukyali balamu. Simanyi nga banaakisobola ekyo. Ssebo 2026 bombe ekimankingira ku Kawempe nga bw'anaabeera. Ewali kuwandanya kwonna tuli mu 8. Abantu abawangula akalulu k'ekinaana Mwami Milton Obote ne ttiimu ye yakola bino wammanga. Yali akyali e Tanzania n'awandiikira musajja w'enkwatangabo Mwami Paulo Muwanga. N'amugamba ekisooka bw'oba osobola okuyimiriza akalulu ako kayimirize. Bwe kaba tekasoboka tukole bino wammanga. Tufrustratinge abantu abatawagira UPC ku kakiiko akakulu aka NCC akaliwo mu kiseera ekyo. Ekyo Muwanga n'akikola. Ekyokubiri, Chairperson w'Electoral Commission mu ggwanga lyonna ateekwa okubanga sympathizer wa UPC mu 8. Ekyo Muwanga n'akikola. Ekyokusatu, kyolina okukola kiri kimu, ddira amagye agatawagira UPC oga deploying mu Karamoja mu West Nile eyewala eyo. Odira amagye agawagira UPC gabeere mu kilometers 2 mu kibuga Kampala Metropolitan we tugiyita olwaleero. Gateekinge command. Ekyo Muwanga n'akikola. Ne bagenda mu kalulu. Strategy ezimu sijja zoogerako kuba mpitirivu nnyo. Ne bagenda mu kalulu ne bakajjayo. Bw'otunuulira strategy za General Yoweri Kaguta Museveni bukyanga ajja wano ali ku script ya strategy za Milton Obote eza 8 yaziwandiika akyali na Tanzania. Ffe abaagala okujja mu Museveni mu buyinza tetuwandiikangayoko wadde ka strategy ak'epage 2 nti tuba tunaakwata kino ekintu tukole ABCD. Bino byenjogedde omusajja yabiwandiikira Tanzania nga talina mu buyinza ali mu exile. Tetuwandiikangayoko wadde ka strategy ak'epage 2 naye twagala tufune obuwanguzi. General Museveni buli olukya yeeyongera okutabuka, yeeyongera okunaabula democracy, yeeyongera okunaabula institutions. Kiba kitegeeza ki? Nti ffe abamuvuganya tulina okudda ku mmeeza tupulaninga ebirala. Nga naye bwe yapulaninga kuba kalulu yakagenda mulumu ne bakamukuba teyakaddamu. Era akalulu yagamba okukaddamu nga yakateeseteese olwaleero tutambulira ku platform ye. Maliriza ngamba ntya nti National Unity Platform ebadde standing a chance okuretaininga constituency eno. Naye ine ebintu byetakoze mu bugenderevu ng'eyagala oba oli awo kandidate we n'alemu baayitewo. Otuuka otya okufiira omubaka wa Parliament n'olemerera okwogera ne ba counterpart banno. Mwami PPP abadde wano Mwami Saddam Gaira ng'agamba baayagala awagire kandidate waabwe ku street. Otuuka otya okulema okuwuliziganya n'ebibiina ebirala bikuwagirire ku buli omu akimanyi constituency ebadde yiyo. Kati Khalifa Aganago oyo alina obusobozi obuvaawo n'obululu 10,000 okusinziira nga bwe mumanyi. 3 wajja kugenda nazo. Omujjanjabi abadde wano, omujjanjabi w'omugenzi ajja kutayo ennya nga bwe mulaba omujjanjabi kuba n'ambulance yagiina. Olabula nze nkubuulira nze ebintu mbimanyi by election nzibaddemu ezisuka mu 20. Waliwo kandidate omulala ono abadde wano. Ono nabeera n'amasimu 6 mulimu abantu abalowooza ng'omwami oyo abayitirivu ennyo. Oyo ajja kutayo 1,500. Kakati bw'oba ogenda kufiirwa obululu module eyo mu mbeera eyo ogenda kuwa chance omusajja we NRM eya staffinze ballot paper already, I mean Regis.